Leba, gwene bwogamba nti ensi temukkiririzaamu. Ne bwogamba nti abantu simbaganyo gende Ebweru. Bajja kugende Ebweru. Oba bayise myala, oba bayisewa, oba bayisewa. Naye abantu nga tebakyayina mirimu wano. Nga sente ze babasasula wano mu makampani ga wano, ne bibaze basasula wano tezibala buvunaanyizibwa bwabwe. Bajja kutolokawo wano bagende Ebweru. Oba mwagala, oba temwagala. Tuyinza kungamba. Nafuna ennaku president. We namala okusoma nanoonya omulimu ne gusooka ne gubula. Engeri gye batuzaala emukono. Kampani z'erugazi ezisala empapula biki. Ne ngendayo okusaba omulimu. Omunaye tosobola kutuula wakabbanga lyonna. Bangamba wano omulimu we guli. Naye tetukuwa contract nti oli mukozi. Kera saawa 12 obere ku gate. Babalako bubazi nti 5 muyingire. Olwo ne babawa 13. Babawa 13. Ali nazo tebazikuwa ku olwo. N'owandiika mu kitabo 13. 13. Kati omwezi we gugwerako okola ensobi batemakweze 13. Oyinza okumaliriza omwezi ng'ofunye emitwalo 12. Okiwulira. The final channel B in the know nga bulijjo tubeera ne president webeerawo ensonga etambula mu ggwanga nga yeetaaga president okunyonyola president njagala sooka kwebaza neggulire nalabye nga wasisinkanyeeko Asha Kama ne ngamba ye president teyampise teyayagadde kunnogera ku mugaati Asha Kama nabadde nayo wano Ekitegeeza abantu b'oyogerako tobalinako obuzibu. Sina tabu yonna. Yaso oba bakolekitinga kwe. Kasitawo taking advice zange. Ne nze banjagala kuwabula. Ekitegeeza ali eyo kati nga kayima Brenda Miles nabo osobola obasisinkana. Ne mbawabula. Kasitawo abanga bakkiriza ddala okutereeza embeera zaabwe. Sina advice ze tubawa si kulwanagana. Sintalo. Sintalo. Abantu bakirowooza. Okay. Eke njagala okusooka era okuyisaawo. Okiriyalinga waliwo abatabukidde omwana ono okuva lwe ya meetinze musimanyi namututte akolera siteeti na biki omwana mumuveeko bwa meetinga n'abaako kannogolako naye n'afunamu ate tamumufuukira buzibu naye ate n'ebyo ebyo nabyo birina engeri gyebibeeraawo sebo musajja omukulu yakoze vidiyo n'omwana kati baamuganye okuddamu okwogera ku byobufuzi nze ndi mubaka wa paliyamenti nze ndi munnabyabufuzi Omwana bwaba ya meeting nze simanyi byawagira. Ate sinamugaanako na byawagira. Sinatuulako naye mu meeting yabya bufuzi. Era nange bye nalabye byabadde byamuyamba kutandika kola wano ku ground. Omuntu bwajja n'antuukira. Otabuuzibwa kudda mu chips. Yes. Nze ndowooza kye nabadde ndaba. Omuntu bwajja n'antuukirira ne nkwata akantu ne mmuwa. Nti ntandikwa yiyo. Ne mugagula kamera obeere ne content omulungi. Tukwagala future ye okuba nti oli ku media. Esituke kirinamu obuzibu. Olw'okuba oli tayinza kwefiiriza wadde nusu olukumi okuluwa omuntu n'atandikirawo kale ajja akolera siteeti era kati oyo agenda wa Museveni nze sikola mu State House era nkyamiitinga abantu bangi nnyo okubawa kuki ku buyambi President olunaku olwaleero ensigo zifuuse ensigo kampuni zemukolera bagamba kampuni zino ezitwala abaana Ebweru zoyambako connectinga abantu batambulire makubo amatuufu bagamba zigalwewo tezirina mugaso okyogera koki ekyensigo okufuuka ensigo era zifuuse ensigo naye nze manyi njagala nnyo okuteeka bana Uganda obwongo mutwe Gereje nkutte ku mutwe gwange. Gukyali mu obwo. Andi nkubuulira. Mulimu abantu abasajjula ebintu. Nga bw'omubuuza nti naye ddala gwe ebyo by'otambulirako n'okuyiga wali obirabyekeeyo. Ng'agamba nedda. So ekikuvugisa ekintu ky'otamanyi kivudde kiki? Obuzibuliwa. Obuzibu waliwo wano abali mu business. Ffe tulina gwe tumanyi akulembeddemu ekintu ky'ensigo kino. Ng'akolera basajja be bamu ab'amakampani bano. Hatia. Olaba bana Uganda bakubengalo makampani bagaggalewo ninga agenda za basajja bano abavuga ekintu kino ekyensigo baagala makampani bagaggalewo babe sente zaabo abantu aba applying okugenda Ebweru Soko lindeko. Aba applying inene da. Ati nkubulira. Gwe buli lwavuga ekintu gwomanyiti mu COVID nga yakatandika okubeerawo abantu bali bateeka da sente mu makampani bagende Ebweru Kituufu. Okimanyi abantu bangi omwaka bwe guba gutandika bateekamu sente. Abantu bali mu senti kampani kubaddiza sente zaabwe kubatwala bweru. Gw'ogamba nti ziggalwewo olw'okuba olina amakampani ge wakolaganye nago mugabano omunyago gwammwe.
teri agenda kukiriza company kuzigala unless nga government yetubuli abantu bano basasulwa batya obango omwami oyo yenyine avude na watu gamba nti abantu bano ekinabayambira Ebweru kyeki no bano me bantu abali mu business ayagala makampani gaggalu olwokuba ye asobola okusoloza abantu nti mwe mujje mujje mbayambe buli omu etaano etaano kuba kye nandirowoozezza omulimu guno gw'oliko stop human trafficking abantu bayite mu kampani tosobola kugamba teriiyo nsi yonna ddala kati zine zaffe ezafirika ziyinza kugamba nti zitya exporting labor. Bane kwekyo, labor gwe ne bw'ogamba nti ensi temukkiririzaamu ne bw'oga nti abantu si mbaganyo genda Ebweru bajja kugenda Ebweru oba bayise myala oba bayisewa oba bayisewa naye abantu nga tebakyayina mirimu wano nga sente ze babasasula wano mu makampani ga wano ne bebazebasasula wano tezibala buvunaanyizibwa bwabwe bajja kutolokawo wano bagende Ebweru oba mwagala oba temwagala. Tuyinza kungamba. Nafuna ennaku president we namala okusoma nanoonya omulimu ne gusooka ne gubula. Engeri gye batuzaale mukono kampani z'erugazi ezisala empapula biki ne ngendayo okusaba omulimu. Omunaye tosobola kutuula wakabbanga lyonna. Bangamba wano omulimu weguli ne tetukuwa contract ndi oli mukozi. Kera saa 12 obere ku gate. Babalako bubazi ndi atano muyingire. Olo ne baba we 13. Baba kubaye 13. Ari na zote bazikuwa ku oro. No wandika mu kitabe 13. 13. Kati omwezi we bugwerako okole ensobi bate bakweze 13. Oyinza okumaliriza omwezi ngo ofunye mitwalo 12. Okiwulira bulungi. Naye mitwalo 12 gitakusasulira na land road. Tejisobola. Kati abantu bali mu mbere eyo bafunye omukisa bagenze Ebweru. Okwekula akulanya okufuna kasente ne waba wajjaye engala bino obusuutibwe olw'okuba nti baagaana okumwawulira ku munyago olw'okuba nti baakola diiru zaabwe baagala amakampani abaana abaapulayingayo sente zaabwe abaateekayo sente gaggalwewo yaagabane kubanga kampani bw'emala okuggalwawo bweti toyina gw'obanja badde okimanyi mu mateeka abantu bonna kampani bwe zaggalawo kampani ng'eya Middle East tubuulire abantu abaali bateekayo sente ani yabasasula olwaleero toyinza kwogera kujja kampani kuggalawo ng'abantu baateekayo sente zaabwe kampani zino zaatwala n'abaana Ebweru ekituufu bwe baba baggaddewo kampuni kyetwogedde kyekiri tosobola kugamba munnayuganda ndi ddayo ewammwe otuule mu kazigo tokola okitegedde omuntu ajja sigala afuna engeri gy'agenda Ebweru ngera we baagendanga eddanga tewali kampani kuba kati kambuulire bano abantu bannayuganda mu abali Ebweru kino muyinza okuba mukijaguliza naye kye muba mumanya nti abantu abaagala okugenda Ebweru babasinga obungi olwaleero gw'oyinza okuba okomplaininga ku musaala nti tegukumala naye omwana afuna 13 buli lunaku mu kampani y'omu China wano Uganda bw'omuteerawo ennyonyi n'omuga ogenda afuna 3,000 Ebweru agirinnya agirinnya ng'era ggwe mwennyini nnyini bwe wava wano nga ogamba nti mbibazeemu kituufu wano tewakola ne weesalirawo nga ggwe omuntu kuba teri yakukaka n'ogamba nti kaninnya ennyonyi okitegeera so mulimu abantu abakubira engalo ebintu bye batategeera oli avuddeyo baggalewo amakampani baggalewo amakampani omanyi abantu amakampani ge bagawaniridde yes oli Bweru naye teri yakusikiriza genda wa Bweru eyo weesalirawo nga ggwe singa Uganda yali nungi nnyo lwaki tewasigala wano nze kyendowooza twandibadde tuteeka emphasis ku kulongoosa systems kampani zino ezitwala abantu Ebweru kuba kye kituufu waliwo obuzibu tetusobola kubeera wano netugamba nti tewali buzibu ate ekirala kankikubuulire obuzibu tebugenda kuggwawo kankubuulire kino amawanga gano siggulu nti bw'ofuna passport ne air ticket bw'oba omaze kwewandiisa mu bitabo by'obulamu bwonna ku nsi amawanga g'abawalabu siggulu olaba bannayuganda bannamme wano be babatulugunyiza omuntu n'akubaka kwanzi lugira basaija ng'akuba ente yabadde muwalabu ye yamukubya embooko n'ababaka bennyini bafulumye paalamenti ne badda ku madaala nga beekalakaasa nti nno bannayuganda poliisi oba ebitongole bya gavumenti ebyokwerinda biyitiriza okubatulugunya Uganda ina authority okwogera ku kutulugunya kw'abantu mu nsi yonna nga n'abaayo bennyini bagiremye okontrolinga kakwanzi no nolabuli n'obukooti bwe nti ngenze mu paliamenti paliamenti gy'ogendamu okugamba nti abantu batulugunyizibwa ye paliamenti yemwe kugamba naffe gy'otutuma okulipootinga ebintu bino bakama baffe tubeemulugunyako batulugunya bannayuganda
No muwala buwa bilaba atusekerera. Gwe buli lwoga pandi tulugunyizibwe bweru nga neko tulugunyizibwa. Omuwala bwa agamba ne cases eze kutulugunyizibwa ziri meka wano ne wamuni. Kubanga ensi baziretinga. Nti munsi yonna abantu abatulugunyizibwa amawanga gali gati ya. Kubanga tubere mu reality. Yasini kaumate yafita muwalabu wano wenyini. Omugenzi radio iyamuvira ko kufata banga ko muwalabu muchi muna Uganda. So twagala tubasigire kifananye kitufu nti ebweru ofa ne wano okola ki ofa ngabula be mulaga abantu we bajudde ne kuwe bakate bayina we baline bali wansi ngekitegeze birwadde ebibaruma ebweru na wano biruma abantu gwe bwofuna passport te kitegezanga ko njobosa ini nze mubitabo byokubera omula mugoberera andi president woyogera bwotyo abantu bayinzo lowozo bakudalira nedda sebo abantu tubagamba amazima abantu tuba wano muri mwe kintu kye twagala okuyisaawo nga atete si kitufu toyinza kungamba nti ebisomoza bikusomozeze Uganda ebweru jola gaje bitali bano bantu na bantu omanyife tubera wano nze nabagamba Siri nyanga kunyonyi. Wedube la andu ine chifanani. Ndi wogenda museze za kula akulana. Obulamu buli okay. Tebuli okay. Tezizibu ya chiri uo. Techiri yo. Echifanani. Echifanani wala kakwa aligezira CNN. Wala kaba zuhu. Siti tuhu. Mbudo nunji. Wala kakirika. Kankumuze. Migo. Mbatawa. Labayo. Okuturugunya abantu. Techiri wala buyoka. Techiri mu Uganda yoka. Nemu Europe. Mwalindi kwewa musirikale kwe ya teka kwevi hivi nata. Mwalo wazabantu mekala kasi za mwerele. Mwamerika mwenyini. Mwamerika mwenyini. Nabanduga vwabali yoba kugamanti. Yabasaji ya batu turugunya. Bulandi de goliadu ndumusana guwaka na alina mukamera. Nina amalili la atugomuchi. Omuduga vwabali. Kati so okuturugunya abantu kulibuli wa muona. Okubo eturugunyizo diba mutima gwa muntu ngo muntu. Si government settingi. Ostegede, bameka wana batomedwa wana mu Uganda, moroka ya security ne kutomera muwala alajanira ku TV, ya mutomera mukono ne kola chi, ne kujjako, ne kusubira. Police tujigalewo. Ne police tujigalewo. Abafudde wana bachalanga bazala. Amalwaliro nago tugaggalewo. Abantu bafa bafiride malwali, lugenuke nyinyi aga Uganda. Njagala nnyo bana maulire mugendeko mu malwaliro ga Uganda abantu je bali. Bifunga temuna fula buli kimucho nanti omuntu yalwalide bweru. Tusoke tutuke mulago teriyo bantu balwadde. Bonna baamala kugenda kucheyo. Oshitegedde tusoke tutuke tubalansinga ensonga eno abantu tubabuulira amazima. Bino bwe bigenda okunyuma. Ekyo kye njagala okole kubanga nze ebiseera ebisingayo kuteeka kuno. Ne balabanga okuba defense ya kampuni z'ebweru. Bagamba yii. Kayanja afuna mu atya. Atya kati njagala nnyo abantu bano bwe bagenda olusi ne bya Uganda tebabitegera ne bagende ebweru. Tusoke tubalage ekifaananyi kitufu Uganda mweri oliale mekubeera eri kugamba nti gavumenti yange nyamba ng'ate yasooka kulemererwa wano. Nzo manyi njagala nnyo amazima. Tubuulira bana Uganda asobola okulima emmere ekagirime nga tanneeta ntala kulowooza nti agenda bweru mu ggulu. Tumubuulira amazima nti lino si ggulu ly'ogendamu. Okufaje kulinga bwe bafa wano oli munanga aleka na malale wabwe mukyalo nalohoza ati ebweru bwatuuka ebweru teri alidda mu kufa baye talifa nokitegedde bulungi so tubuulira bana Uganda amazima tuleme kubalimba tubagaye nti ebweru muliro gye guli nga wano muna Uganda bwakukakkanako nakutulugunya naye nga mwogera olulimi lwe lumu n'abantu ababi ebweru gye bali ojja kubasanga. Kye kirina okukolebwa tutegedde nti abantu ababi gye bali wano mu ggwanga bateekawo amateeka nti akutulugunya akolebwa bw'ati ebweru kampuni zammwe kampuni z'otwalamu abantu n'obayambako ne batambula amakubo amatuufu kye kirina okukolebwa wano kubanga tetusobola kukkiriza kye sikkiriziganya nakyo ng'omu nti kuggalawo kampuni ezo ekyo kiri out. Naate ekirala kye sikkiriziganya nakyo abaana abo bwe kayanja olina wano kayanja emigrant care services bwe bwekka gwe mmanya alwanirira abantu bwe batyo kuba mbalabye bakadde babwe ne bajja wano abamu n'obanunula abamu ne bakulemerayo okolera gavumenti okubanunula okikola otya okununula abantu bano tweyiyanga ffe gavumenti twagibuulira ekyokkola naye gavumenti yagala terina repetition yekikola kubanga nawana abantu abagiri mu ngalo zaayo bakoze eki bayise mu bizibu by'ebimu pepisi toyinza kungamba nti yasooka genda ku kyeyo
Pepsi ya famu manyi. Sweet Pepsi. Sweet Pepsi ya soka genda kucheyo. Aha. Ah, kauma familia ya funa justice. Ya kuwa mugo. Nani yerevyo vyo na watu. Ya funa justice. Nani je nzikiriza. Ndiye vyo vya aliwa bichamu. Ah, yes. Era te tutu demu tuzi gama. Ndiye vyo bichamu kuwa mikolewa. Daba yo. Ndiye mikolewa. Ono. Ndiye mikolewa. Ono na Uganda alemeni ruo kufuna justice. Ka. Agenze kumawanga jata jina mtu wa mzala. Tuchitunuli le. Mugundi zombi amateeka gano mwegali mu constitution mwegali contracts ziwandikibwa na yabantu abempisa embi mawanga gonna mwebali ngabo tuina constitution ni wano ne muntu nakwata musajja munne na mukube emboko nga kube chombo Lord Mayor abamunyikara omu tuina constitution ni muntu nanyi go muntu abipira ochitegera bulungi so abantu abempisa embi todu se Uganda kubabuka negwero ogenda kubasanga ne waliwe chirino kolebwa anti nkubulira Biyona wade bijja kolebwa na yempise embi mu bantu tezigenda kuvamu kuba fenete twakulira makage gamu amateeka gatekebwawo nti lili no werulinga bwe tuina constitution na olabanga naba ino kukwasa amateeka bakoze ebintu bibata sobola kulizoninga naba sobola gakwasa bakoze ebintu wanunga byo obiraba nti batulugunyiza butulugunya bantu Katula baba sobolo kutulugunyizeka. Mukampani ze bakolera wane za abachina baba kubye ne baba tulana ko banabanda banonyeko. Ne waka wano mu Sudan yakuba nakutula ko nakola buli kimu. Ne Sudan to iza kola chi kumuko onako so olabo sobolo kuita mu bino byoneka. Ne bweru kola chi bisubire. Kayanja. Gwedoli muntu wa bulijjo ndio yogera na nero ataina kya sobola kola. Minister yagenzeko ebwara bweru. Oyinza muwa magezi chi ekitongole ekyo kino kandi Migrant Care Services kyeki yinza okukola wadde tulwalirira eddembe nti abantu bagende ebweru oyinza kukola kiwandiiko ki oba mateeka ki nefuuka polisi egezeeko because abantu b'empisa embibo gye bali abantu b'emitima emibi gye bali mu nsi yonna ne waliwo ekikolebwa okulabanga abantu abo babeera controlled okugamba nti to deter bad behavior zikome Chachi inzo kolebwa. Minister ya bade. Minister we agende Saudi Arabia binali nsubira byebino. Kwe kubuza embassy ya Uganda mu kifecho nti banange muri na call center. Omuna Uganda inobuzi bwasobola kuba ku embassy. Embassy ya Uganda Saudi Arabia. We muti kuli abana bwe batula mu kuba kubanda bagyo mutyo. Bwenda bo butambi obuvebwe. Saudi Arabia. Ndaba nga bana Uganda akama tugenze ku embassy tuli wa omuti. Omuti. Embassy ya Uganda liga sobero lya UPE Saudi Arabia. Akati chenkugamba. Minister yandifuddeyo nnyo okumanya. Embassy ya Uganda ina capacity okwa accommodating abana abalina ebizibu. Oba bagenda kubeera mukati. Nze mbala abanyo mukati. Nekwa maenche bayita okubeera mudungu mukati. Akati osobola okukabeera mu Uganda kubanga weather ekufevalinga. Na ye mudungu mu musana ne mubugu muli eddungu. Obutali oba abaana babombereza. Tuli wano ku embassy ya Uganda ng'olaba ensawo olaba abaana. Nenebuuza abantu aba bali omwo. Omusolo gwe bajja kuba n'abaana gwe gubasasula. Kituufu. Omusolo gwe tuwa wano e Uganda gwe gusasula abantu. Naye oli ne yeggalira mu kizimbe. Ngabana abana Uganda abamuweso mulimo okuteekayo embassy bali mukati. Kati andi checho chenkugamba minister nze byandi mwagadde kokola yandi sose nakakasa nti embassy ina capacity ko ekakom okwaccommodating abantu bana babafunye ebizibu ebisulo webiri embassy ina offices zijjudde era ezimala ekyokubiri abakulu abasobola okuyamba ku bantu bano bamala Osango mkuku kwa abantu mitwalo kuminena bali mu Saudi Arabia. Ngabagu tiko omuntu ogu. Omuntu ogu. Yaliyo ya ino kufaku baana abo. Ne embassy. Tuandibade tunyumirwa nyo. Ngegama tutadde wa abantu bangi. At least buli bantu lukumi wa abantu bitano. Wa ina representative. Embassy. Na amanyanti. Yes. Embassy ya Uganda. Isomoro kwe kutulamu nebera ne ma office. Mawanga genja ulu. Kuba Saudi nene. Kuba tulino kukuna. Saudi yotumenje egatabu Uganda butano. Nenga embassy ni mchifo chimubu eti. Mchimu. Olibu atambula no mugamba. Ntitewali moroka. Aduse mnyumba bamo tulugunya. Tainza kuduka genda kuchi.
kwembasa afa mu olugendo luwamu ne batasobola gamba nti embasa eno tugikolemu bulanji tutekeke damamu tutekeke ria tutekeko emeka tutekeko buli wamu mwonna buli nga district ya Saudi batekeo office nge ekwatagana nachi ne embasa embasa ebere ne motoka nga embasa kuba yesobola ebizibu bino kampani ezibatwala abantu bano ziri Uganda. Na ya tebizibu, bemuzisindi kila mchifo embassy jia kitinga. Kubanga government ya Uganda, ganyirwa nnyo mu bantu abagende uwe. Chitufu, abana bawe omusolo, abana bawe eleze sende, nezikula kula nye waka. Abana. Bazimbi ya mayumba. Nzemuli wenda baba fubuka abali nye okugende uwe. Chenso koko kweba zandi, wali waka tayimba ketuonye. Ochitegele. Wali waka malaya ketuonye. Bane katayimbwa. Wali wabe maningari kucheninga yali mubwa malaya. Era njagalo bakubiriza mwenabwe mubaje muri muveyo mulwanirire edembe lya mwetufu muleme kutambulira kubino liya gambo bajja mwensigo nengo inawo bademi yake esatu buba butasima muveyo mulwanirire ekintu kino abantu bana abanonye ebyabo olwokuba bagano muwa company olwokuba yasaba obuli mukati bali mudiru muveyo mbalage nti Yesu gamba nti bagale wera batukomyewo na yenze ekyo kisobodde okumpalinira tata wange kwembadde muliisa na buli omu yenna ate nateeka ne sente mu kampani ereete muganda wange Ebweru gwe bibyo gamba nti okuziggalawo nze sifiirizibwa ssebo sooka otulage solution nga tunawuba bukoti ku buli TV nze kyensinga okwagala nzikiririza ddala tekyaliyo nsi ya Afirika esobola kubeerawo nga te exporting leba waneweta ba Uganda katuogere Ghana Nigeria tulaba buli nnaku mato gabbira nga bakukusa abantu kyensinga okwebaza ekyo ndiadistwana omuntu agenda nga agendedde mu nnyonyi nga bagenda mu Europe newo olaba amawulire ku aligezira kubanda banya aligezira nze amawulire gawano egeje mbanga manyi sigalaba mbanga manyi kubanga kola ne buli wenda ba international news ndabanga Eribia ku coast, Morocco ku coast, Senegal. Wali wa mata gabira na bana Uganda be bafira. Ateka siba na Uganda. Kati nkugambye ekibula bye milimu kiri buli wamu. Omuntu okusala ogende ebweru abayambye ku government ku kibula bye milimu. Kyokola babamba company agatwala abantu ebweru. Wano bandi bawadde na madala majeti be ba general. Kosa abayambye ku economy yegwanga n'ekizibu kyegwanga ekyomulimu. Owakaba nyatwala abantu ebweru wano bandi muwadde nga ne kiriya dawe. Nanti twagala okumuwa kiriya die na ye ona asaba kampuni okugala lwaki tasaba kulongosa nkola zaayo byomuntu bwafuna obuzibu nga tanajja wakaluvini kayanja waliwo kampuni ya mutwala response eyo ebenyangu owakitegeera ebenyangu nti omuntu oyo ayambibwa tukkiriza waliwo abafuna obuzibu era famire zaabwe ne ziwulire ennaku kuba era teriyo omuntu asindikawo muntu kunoonya ssente atafiireyo okitegeera kubeera ennaku ebeeranoga omwana wange waki lyandibadde wano tulya muwogo naye ate tusobola kukeera kuzuukusa mwana wo kulya muwogo mwaka ku mwaka anti nabayo nze ndaba nnyo ne families zino era mbagamba nnyo nti amanyi ge muteekamu ng'omuntu afunidde ebizibu ebweru lwaki temugateekamu ne mwemu employee nga wano olina avayo nze nkolera office nene nkolera state house mwana wange yafunira obuzibu ebweru lwaki tokonekitinga muntu ono n'afuna mulimu mu office eyo yuzi waliwo omusirikale eyankubira nga detective mulamba ekibuli naye ng'ayagala nkukonekitinge ku ye omuyambe okuzza owooluganda lwe katizaba abantu mbangala wena gamba detective ate oyagala Calvin kaya olina detective owa government addukira mukayaja emagretike ya service emuyambe okuzza owooluganda lwe government yalema okuteekawo system n'okumanya nti yesinga ofuna mu kino eyamba abaana singa government ecommunicatinga through embassy n'ekolebwa omulimu naye ate gavumenti edda ate maki mumakampuni gaadiyamba okwogera n'omuwalabu okitegeera bulungi so embeera eyo tuteriyo lunaku lujja kukeera naddala gwali e Uganda nkubuulira mazima sinzira ku bigambo bino kkiriza okugenda ebweru oba okusigala wano teriyo lunaku lugenda kukeera Katonda kuugula ebizibu byonna ebiri ebweru oba wano oba ebiri e Uganda wano wennyini basobola okutomererawo nawe mwannyinazaali ebweru tambula bulungi ku kkubo bajja kukutomera munange wano musobola okusowagana n'omuntu ne mulwanagana naawe ali ebweru osobola okulwanagana ne mukamaawo
Bwe wera gajjalira obulamu bwo naddala batolose biyumba ensigo nabiki basobola obitwala kuba oli akimanyi tasobola kutulwesingibwa so mwekuumire mateeka ositegedde ekyokubiri mabadde nkyakugamba ekya minisita minisita nkugambye bye nandyagadde akole ki akole ne bye yabuuse nabyo bye bino yavuddeyo n'agamba bizibu by'ensanze ebweru abaana baffe bafuna omusaala mu ki mutono nga kye kizibu kyasanze ebweru bafuna omusaala mutono bafuna emitwalo 9 be yagenzeko e Saudi omuwalabu n'abumbuliza ekibuuzo ndi bafuna 9 wammwe muba wammeka wano gavumenti yalemwa okuyisa etteeka lya minimum wage kati bwe batuyisizza minimum wage atayinza kitegeera gwe musaala ogwandibadde gutandikibwako omuntu okufuna mu ggwanga ku buli mulimu nga bagusaze niwobanga oli awusigala e Uganda wano abaana baba wa 5 ekinene nyo kya 10 3 baligane awusigalo waba agenda kola e Uganda atandikira ku 2,000 minimum wage naye abaana olemeddwa okukiyisa kituufu abaana olemeddwa okuba kulietingira minimum wage afune senta atlisto musala gwe bamuwanga asobola okusasula ennyumba okuweerera omwana naye okubeerawo baba wa 3,000 ng'ogenda Saudi era buli bawalabu baabasekeredde tosobola kulimitinga bantu kugendayo ne bwe munaavuma ekyeyo okukomawa nga temuterezezza bya wano gwe ng'omuntu akola obwakadaama wano muwa 3,500 ne bwe tugamba nti abawalabu babi emirundi 10 agamba kaŋŋenengezesa omukisa gwange naye nga ayina gw'alabye azimbye ennyumba nga yava wano kadaama afuna 3 atuuse eri akoze omwaka gumu aguzeyo akapaloti waakiri ka 1,000,000 azimbye mwaka yumba ka 4,000,000 kyatandisobodde kolera wano kati otunuulira abantu abakoledde eka balemeddwa okwasiivinga fe abagenda ku kyeyo twabaleka mayiro 10 kyovuna baliwo abantu abakwatibwa obusungu buli lw'oyogera ku byogenda ebweru nga bagamba oyo tumusangawo tumutugombole twali wano nga tufa obwavu achievement z'abantu abasigadde wano zinoonyerezeeko omwana ali eri apoota nina abaganda bange bwe nagendera ku kyeyo nga bapoota nakati nzimbye ennyumba nguzaa motoka neekulaakulanyiza mukukolera ebweru naye nga bo bakyakola ki bakyapoota amaanyi n'obuvubuka bwabwe bamumaze mu kubwonoona mu bapoota afuna nusu kasanvu olunaku kwatadde okukuluusanyizibwa n'omubiri guweddewo emirimu gyalina okukozesebwa ekyuma yagikola ng'omuntu okitegedde so omuntu bw'aba agenzeeko ebweru n'akyusaako ku mbeera byandikoze wano ate sinaabikola ng'abiganyirwamu kasente akanyize ndaba kikola amakulu kuba disikira ime eno nti yes tukkiriza nti ebizibu gyebiri tukkiriza nti mu nsi yonna weebiri naye tugamba tutereeze sisitimu kuba nze nja kusigalako nnyo kayanja kuba gwe wavaayo n'ogamba kampuni eyo kamu Uganda yerwanyisa human trafficking ndala siziraba bali mu senzi ndaba gwe ndaba seno to human trafficking ekintu ekyo kina kyekiyamba kituufu kinene nnyo nti kikendeeza obufere kuba wano osigala ogamba omuntu oba omugobedde ku bintu bye ne bitayitamu omuddiza sente ze waliyo agoba ku bintu ne bitayitamu n'oba ng'oweddeyo kituufu lwaki olaba lwaki kyenkugamba gavumenti ekole bino byenkugambye minisita twandisanyuse nnyo ng'agenze ku embase embase ng'agiwadde offices buli mawanga buli district minisita ali agenzeeko mu factory eyo naane Uganda ani kyenkugamba ye pulobulemu tebasoose kubeera ku gurawundi kumanya bizibu ki sooka otereeza ekinsonga lwaki abantu bagenda ebweru kubanga bwona amanya n'osetinga minimum wage abantu bafuna akasente akabamala ogenda kuba olimitinze ku namba ekola ki eyingira bali abo badde batwalira abantu baffe ku layisi okubawa obusente obutono nabo bajja banoonya nga tebabalaba babeere babula ekintu ekyo kiraba Egypt abasambi b'omupiira ab'omu Egypt basasulwa sente nga bali mu Premier League kyoba olaba omuntu asobola okuva mu Everton najja mwali kati kyetugamba kati n'oli ewa ttiimu eya Premier League emuwaba asasula omu Egypt amusasulanga muzungu ate ng'omunayuganda tugenda kuwa omutwalo gumu nga munna afuna emitwalo 5 minisita atawadde bakozi waka vali abalumbye bweru yayagala okuba tetumulabangako mu kampani yonna ya mu China kulaba ku nkola y'abantu mawanga abakolera wano ku ground bantu baffe bakozesebwa bubi bakozesebwa nnyo tebasasula tebalina insurances ne bwe balwala tebatwalibwa mu malwaliro oba okolera kampani oba omuntu yenna naye nga bw'olwala gw'alina okwejjanjaba sitebiri wano
Bwechiri wetu kola. Tebili wano. Bwetu kola. Sima nyo wawa no kukalu nika yanja wetu ajuka. Aze kuge. Tebili wano. Bili wano. Ama kuzi ba kolela wano. Nga kolela company za mani. Nenga buwaruwala. Ya ino kwe janjaba. Uruwala. So omuna yunga. Omutaro kwe mieze satu. Kujanjabira muwiki. Wano. Negugwa. Chukuna tuwagara tutule ne minister. Nga ba vubuka ba generation yenu. Ntievisi mubie bweru. Biangu nyo kumalao. Singa tusokane tumalawe bili wa. Awabandu wa joku gambira chuo sakara. Singo mtu ya alie bweru atasobola kukola mirimu jayo. Dala inaka sala atasobola kumubeza wano yandi genze. Watu ino kukiriza. Sibu lio muye nandi ya asobolo kukola. Wanawari wano mtu go asobolo kuemployi ngango muemployi nze wonga na muganda wu. Nale mire kukola. Ngola ba? Katitewe rezanga omutu ya atasobola kukola. Wane Uganda. Afunye omulimu atwe womu warabu. Atari nda wamu hita. Mukontrakti ya miakeji. Mutu fukudo zido kukua. Fetu ina neba sister bafe neba ganda bafe. Nenga to inza mute kamu business yo. Chitu. Ta inza na kubeira makago. Chitu. Just imagine omutu ya afunye omulimu. Nga wanari mepe Uganda. Na inga niwa ganda kari medo mukozesa. Ii. Katageza kude kumu warabu. Mukontrakti ya miakeji. Mutu fukudo ya kubwa. Kati chengugambe bisi bubino bisi zido. Bisi kesa omutu agende weru. Aso kasare wondi dara agenda kola. Ugenda kola mulimu abagenda okugezesa n'okwekubya ebifaananyi mu nnyonyi mu nyumba z'abagagga kubanga nkugambye ebintu bino mulimu n'awo omuntu gw'omanyinga tayinza kukola mu nyumba wo nga wamuwaako n'omukisa okubaako wakukolera n'olaba ng'alimwa just imagine agenze kukola bweri muwarabu amusasudde emyaka emeka yes tugerageranye ebizibu bino mu njuyi zombi naye nze njagala kumaliriza nga nsaba bannayuganda mwenna bw'oba oli bulungi vaayo kirage tubalansinga eryato lino kubanga ligenda kugwamu likoleki mwenna libasuuleyo gavumenti ya Uganda singa ekeera n'egamba nti ffe tukoye puresha yammwe kubanga n'ebizibu byammwe naffe tukyayina ebyaffe wano kubanga abatulugunya n'abatulugunya abantu tebali kampuni wezigalawo olwo abaliyo badda batya ati kyenkugamba ani aba ayinza bayambako kubanga tuziggaddewo soka weebuuza olwedde waliwo ezaggalawo waliwo ezaggalawo Middle East bukyanga eggalawo mwenna abaana abali ebweru aba Middle East ani abayamba osigedde kwanzi kino kyali kyapanyinzeeko mu lockdown wano nga kampani baziggaddewo tebannazigula twalina ebizibu bimeka Government ya Uganda ngojitwalira ebbaluwa ne kugamba ate yita company. Ngate company gadde. Ati company je mwagala. Ekitegeeza kiri kusaidi zonna gwajaganya nti company zigalewo soko manye company ezo zatwala abaliyo. Nawe yakutwala. Nawe oba yakutwala. Oli bulungi leero kyasobola okwogera ne bwona afuna obuzibu era gye bajja okujuliza. Toba nonga mumbeera nungi n'otandika kuseketerera abantu na kuloza nti obuzibu najje tebusa kujja busobola okujja. Baliwe yangamba. Abantu abali ebweru buli womubuuza embeera eri etya kugamba mbitayagala ojje kubanga buli lw'ojja okendeeza ku dimandi ya lebajali nakyo kye kiri kubanga olaba omuntu akoze emyaka esatu naye yabuuka buli sitoni nga tadda naye nga omubuuza nzije nkole bannaye njega eno bizibu nnyo banekweto nina nemenda boko abali kodinza mu vidiyo okulaga nti embeera z'abawalabu mbi nnyo naye nga gye bali Fabali wano twanivumiridde nnyo muwalabu kuba tulika naye gwe gy'oli okola buli mwezi toseguka oliniwize nekosa kyasiyinza Ghana ye muntu okuvumirira embeera embi gy'alabye wabula ate kyekisobola ate kulowooza nti kituufu ye gavumenti okubeera ng'omuntu oyo wa bulijjo nti embeera mbi katuzinga emikono tuggalewo kuba ate ekyo kyafekitinga nnyo okusinga omuntu avumiridde embeera tetwalowooza nti oli wavumirira embeera Gavumenti ekole process eji improving. Kechisingo kubi. Tuchimaini ya bizibu tebasobola kubimalawo. Yole yusola kubi. Baruane okubie nigiramu. Obike nezako. Okubie nigiramu. Ochitekela. Siba antukutandika zunga na sitore katieno. Omayaba na Uganda. Bago vele la bulichimua. Bala baku mele ya liye Kenya ngepaki. Soko leke kubeli. Zijukila yu batamba. Jukila yu batugamba. Ndi enyama bajiteka mweta galari ya bafu. Aha. Nibangula o kampu ni eluwe rombu yeyokeli no kusarete. Tesara anga yonemu. Na ene dagalari bateka mwenyama ndi ya bafu. Fenda ono tuwali tufiri duwako. Mufali ne mponya jawo nyamu. Kwe nyama jofumba musepichi yo. Ewu nyango mufu. Ewu nyango mufu. Katiso abantu bale. Ba izoleta chisitole chinonga. Kwa ewa enyama. Enyama eri mweta kaya afu. Tuwake no uli. Nawa kudewo kapo diye sale. Ewe yo kapo. Ejezo ndama zivuge. Eyalese chensigo nze. Njakule. Arami katayari nati abala. Ichipapule chila gata. Yagala kuwoza bana Uganda. Bona mituwale etano. Yabe ere mugaga.
Njakula gebi papule vila ganti ya kore na masajja vanu na appointment later weziri. Oshigira, bali muzanyo kwa abwe vati emili mojiba wendeko bagala kubaba na Uganda. Uganda olemwa, the final channel, home code properties yeteka mwesento kunonya ama uligana genja uro. Ya mtamula ni munafe, karu vini kanyanje migrate care services. Kwewe naja kalu gende weru, mumakuba matufu. Mumakuba matufu. Echo chikuru nyo, say no to human trafficking. It is the final channel, be in the know, tujafsika tugobelele nsongeno, we out.